yona jyotulabira era jyotuwulirira okola kyamwendo nnyo okubeera ng'ate okyekomidde ku mukutotuka olunaku olwaleero. Njagala okubeera ng'ate mbagamba kimu kyokkakyokka nti olunaku olwaleero nga 25 ogw'ekkumi n'ebiri dwa olubeera marked and noted nti luba lunaku olwanjawulo kunaku endala. Era njagala okubeera ng'ate mbagamba nti omukama bampeera olunaku olulungi olwaleero olulimu ebirungi n'ebinnonogo era mu lunyumirwe. Ngati tunaba kubera ngate tugenda mawulire gaffe agakadde kano njagadde ntandikiremu life eyo ba mu line eyo ate lero mbere ngate nkubulira kiki ekiriwo nakora lero. Awo mukuru Robert Kyagulanyi Bobi Wine buterevu avuddeyo nalumba omukuru Yoweri Kaguta Tibahaburwa olwebyo ebigambo byatadde ku mukutu gwe omugatta abantu nabyayogedde munnange jjonga yogerako eri eggwanga. Ng'ebimu ku bintu byataddeko ennyo obudde bwe yabadde ayogerako ne bannamawulire yayogedde ku bya Mailand oba kiyite ettaka ery'ebyapa ebyo n'abivaako ate ne yeekoonako eri ku ludda redi n'ayogerako ko ne ku mukutu ogumanyiddwa nga ogwa Facebook okubeera ng'ate yeewaanye okubeera nti yaguggyako mu ggwanga erya Uganda mbwera alindirira abantu bano babeere nga butereevu bavunnama bamwetondere olwo omukutu guno gulyoke guddeko. Ye byabadde agamba ng'agamba nti omukutu guno teguba favoringa oba gukuba gavumenti ye oba oli awo gujjako abantu peji buli alaga nti nno awagira ekibiina ekya NRM. Awo nno Bobi Wine wayimiridde bwatyo n'amugamba nti gano gakyali mabaga kubanga oba oli awo bw'olaba bakuba peji pa peji kati nno linda bagenda kubeera ng'ate bateekako copyright ku kifaananyi kyo nti buli wekirabikako ewantu wonna wonna nga kiina akawunti yonna kwe kiri ogenda kubeera ng'ate okwebeera nakyo. Teyakomye okwo n'amugamba nti nno kyakyewuunye nnyo oba kya bulumi nnyo era nga kya butumbavu nnyo okugattako kubeera ekyobugwagwa nti omuntu ono Yoweri Kaguta Tibahaburwa ku myaka gye yatamanyi nti nno naye kennyini nnyini gy'abeera mu makaage ku mukutu gw'agamba nti gwe yajjako we twabedde era nga mu budde obwo yabadde alaba buli kimu ekitambula. Kugattako ebigambo ebirala byayongeddeko nti nno n'abakuuma ddembe oba giyite Uganda Police kweyita kwennyininnyini ku mukutu ogwo okubeera ng'ate era nga obeeyogerako eri Abannayuganda. Bino nno biyina n'obukakafu kubanga njagala ogenderere ennyo olabe Uganda Police bwe beyina ekintu kyeyagala okukommunikatinga kyonna kyonna egenda ku mukutu era guno gwennyini ogaggalwawo mu ggwanga erya Uganda kati awo oba kuggalwawo ki oba kugulawo ki Yoweri Kaguta Tibahaburwa kwayagala gwe nange tujja kubeera nga tutegeera. Awo ayimiridde n'agamba nti nno kya bugwagwa era kya butumbaavu era tekijja mu myaka gy'omukulu ono. Bwatyo n'afundikira ng'amugamba nti nno mwagaliza olunaku olwaleero olulungi munnange abeere n'obutumbaavu bwe era n'obugwagwa bwe. Bye byonna ebigambo ebyabadde ebya Bobi Wine olunaku olweggulo bino nga yabyogeredde wali eri ekamwokya ku kitebe kya National Unity Platform oba amakaga NUP munnange amatongole nga bino nno we yabyogeredde yabadde ali mu kugabira bantu abalina abantu baabwe mu makomera ag'enjawulo kugattako n'abo abaaleka abantu baabwe olw'okubeera nti ate bagenda kubeera nga balwanirira eddembe oba enkyukakyuka mu ggwanga erya Uganda. Well, twagala okuappreciate nga buli muntu yenna yenna alina kyeyatodde okulabika nti abantu baffe bano babeerako ne kyebateeka munnange eri olubuto. Omulimu guno abantu b'e Bulaya naddala mu gukoledde eddala nnyo bamemba ba Parliament ab'ekibiina kya National Unity Platform nabo bwe batyo ne babaka ettoffaali lye bagattako in general n'ogattako ne NUP nga ekibiina okubeera ng'ate eyimiririddewo baganda baffe abali mu makomera baganda baffe abaafa kwegamba mu buli mbeera ne bangegattagattawo newankubadde NUP tebadde ngagga nnyo oba tetunatuuka ku levo ya kubeera nti ate tuli bagagga nnyo ng'ekibiina but era abeerawo omukulu Bobi Wine abeerawo okulabika nti ayambayambako ku abo ababeera bali mu bwetaavu mu ngeri emu oba endala
Kinono kyekimu ku bintu ebiruma omukulu Yoweri Kaguta Tibahaburwa eranga kyekireetera ne babuloga abamu okutandika okwogera ebigambo ebyamatankane okwogera ebigambo ebitakwatagana abamu obolyawo n'ebitajja myaka gyabwe nga baagala okubeera ng'ate bateekawo embeera nga beewuunya Bobi Wine wajajja obuyambi buno obw'enjawulo okulabika nti abantu bano babeera okuba n'ekibiina nga NRM ebintu ebimu ebikolebwa National Unity Platform kyabiremu okukola. Tuwulirangayo omuntu twalaba ashibaga kato ennaku ezo ali alajana ng'akaaba ng'ali bubi nga ne bw'omulaba ne bw'aba tayogedde omanyirawo nti embeera gy'alimu tewoomya nakabululu. Naye ekibiina kifugidde emyaka kumpi tugenda mu 40 nga kye kifuga naye abantu abakigoberera oba aba alayinga nakyo babeerera bakyali mu mbeera bwetyo bwetyo. Bibyo nno ebigambo ebyabadde wali eri ekamwokya olunaku lweggulo naye nga nange njagala okwegatta ku baganda baffe bonna abali mu ggwanga erya Uganda in particular abo bannankyukakyuka abavaayo okulabika nti babaako kye bakola bayimirirawo ate omwaka guno in a very very special way I want to appreciate everyone naddala abo abaana ba foot soldier ababaddewo mu buli mbeera yonna abaana abakwata kamera abaana abakuuma omukulu abaana ababeera ku kitebo okwo nga babuulira abantu kyekyokkola abaana abateetiririra abaana abayimirira ku ekyo ekituufu mwebale nnyo mwebalire ddala okubeera nti ate omwaka guno bwe gutyo gw'obwe mwagadde okubeera ng'ate mukitambula buterevu mpola mpola tulabe omwaka ogujja Katonda ky'anaaba atuteereddewo oboolyawo naye nga don't give up kubanga tulabika ekituufu tunaatera okubeera ng'ate tutuuka ku ekyo kye tuyaayaanira oba kye twagala. Ndabyeko mukulu Tibahaburwa nga buterevu ayolekeddeko erwakitula mu nte akatambi nkalabye kabadde ka lunaku lwaggulo naye ng'era omulaba emyaka gyo gimuubidde akawero n'olwekyo mubeere nga mukimanya nti anytime from now ebintu bijja olaba banne bagenda mpola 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 omuku omu kamukamu gwe muganda well we are not happy ndi omuntu aba afudde ne wabaawo omuntu Katonda gwakuleetera mu bulamu nga mu butuufu olina mwekuulako na kufa nga bw'ataafa okumwekuulako tekijja kuba kyangu. We've tried, we've done everything. Naye good enough. Time eri ku ludda lwaffe engeri gye batagenda mu bajjamu mbawo nga muvule anytime ajja kutuukira akadde awanike ng'abalalira bwe baagenda kuba buli ekiina entandikwa era ku dduniya kuno kiina enkomerero fenna lwe lugendo ajja tuuka time agende wabula abali beerawo Mukama Katonda baaliyamba nga we bali mu buddo obwo lwakiri twagala baganyulwemu ebyo bye tukoleredde oba bye tuyaayaanidde oba bye twogeredde ebbanga eggwanvu fenne bwe tuba tetubifunye kubanga bino tebikoma kuffe wabula abaana baffe lwakiri bo bajja kubiganyulwamu akatonotono. Weewaawo tetugenda kubeera ng'ate twogera bingi nnyo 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 ddala kambaleke ate munyumirwe olunaku lwamwe tuddingane mu vidiyo eddako mukama bankuumire lugabanyini byonna bampeere ebirungi ebikira obugulu bw'eggongolo era njagala okubagamba nti I wish you a merry merry Christmas mukama abankuumire bye bye.